eno y'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tondeze mu faith ekulemberwa Ssaabakabona Jumba Lubowa Gaweesa nga ye mukulembeze ow'oku ntikko. Ekitebe ekikulu kiri mukono mu kirowooza abadde tebagimanyi yondo omukulembeze ow'oku ntikko Ssaabakabona Jumba Lubowa Gaweesa. Sanyusa okubalaba mwenna abazze bajjajja b'abaana. Nongera okwebaza jjajja Gabogola Omulangira Ssaalongo, weebale nnyo omulimu guno gw'okoze ogw'okuteekawo essinzizo kubeera nti bajjajja oba abazzukulu babeeramu obwa Katonda. Osinze bangi abasawo b'ekinansi nga bali eyo naye nga tebaliimu bwa Katonda, nga tebamanyi kusinza, tebalina masinzizo. Naye kitukoze bulungi okubeera wano olunaku luno nga tuzze okuggulawo essinzizo ery'omutukuvu Ssewamala Musoke e Bunaga. Nze Kabona Weeswa Kiwanuka okuva ku kitebe ky'enzikiriza e Mukono. Ekyawandiikibwa kyaffe eky'olunaku olwaleero kisimbulikibwa mu kitabo ekitukuvu Muzaawula era nga kigamba bwe kiti: eno y'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono eyite Tondizimu faith. Ly'ekkubo erituusa omuntu ku mazima n'obwenkanya, obwetowaze, obwesigwa n'obugumiikiriza, ng'ayita mu kutya erinnya lya Tonda Namugereka ekireeta obuntubulamu mu ye, omuli obukulembeze okuviira ddala mu nnyumba mwava mu kasolya k'ekika kye. Mwebale kuwuliriza. Tukwanirize Ssaabakabona Jumba Lubowa Gaweesa okutwongera okutwaniriza ekitundu ekyo. Tukwaniriza.